Olunaku olwegulo Paalamenti yayisiza ebbago ly'etteeka erigenda okulungamya abapangisa ne bannannyini mayumba erya Land Lord and Tenant Bureau 2018. Obumu ku bwayiro obw'enkizo kuliko Land Lord obutamala kwongeza ssente z'obupangisa okujjako ng'omwaka guyise ate nga tezisukka ebitundu 10 ku buli 10. We capped the 10% to be the maximum within which rent should not exceed. Akala kuliko okumpangisa emyezi mukanga ogenda okumugoba n'obutamusasuza mu ssente engwira. Akawaira akalala kalaga nti kkooti y'ekyalo yakutawuluzinkana ku ssente zitasukka bukadde bubiri ng'esinga ku zino ziba zirekedde embuga z'amateeka. Singa kakutana n'ogoba omupangisa mu bumenyi bw'amateeka oba olina okusasula obukadde 5 oba okugalira omwaka mulamba sira kindi okukola ebibonerezo byombi. Etteeka eriraga nti kimenya mateeka Land Lord okunyiza omupangisa nga wano bweyolekedde okusibwa omwaka gumu. Kati bannannyini ebizimbi bagamba nti sematifu n'omuku buwayiro obuli mu tteeka lino nga bakujulira singa Pulezidenti Museveni alisaako omukono Godfrey Kyumira nga essente wabagaga kwagalana era omu ku balina ebizimbi mu Kampala agamba nti okujja ddoola ku katale kyanditeera ebyenfuna by'eggwanga okusereba kuba ddoola yeetulirako obusuubuzi mu nsi yonna. Tulinamu abayindi, abachina, ba experts abajja okukola emirimu mu UN abakola wa bajja n'eddoola bapangisa amayumba mu bitundu ebimu bajja okusasula ddoola tojja kuŋŋaa nti njigobe eggwanga oba olifiiriza. Ku kyapangisa okuweebwa emyezi omukaaga nga tebannagubwa agamba nti kikyabwenkanya kuba ekizimbe bizinensi. Tugenda kwapiiringa mu bakama baffe abakola amateeka tubagee nti amateeka gamuyisizza tugategeddemu bakama baffe naye naffe tulowooza bwe tuti. Yesembati ya Paulo Mulunda Numa Skrida apangisa abasanyukidde etteeka lino nga nabo obudde bonna bakufuuka bannannyini mayumba etteeka lirimu libakwate. Kati bw'obeera ng'oli mupangisa ne weeyagalira mu tteeka lino nga weerabidde nti ate enkya ggwe Land Lord ojja kwesanga ng'otezza ng'amaggwa ate gy'ogenda okuddukira. Asibye n'abako okusooka ng'okola okunoonyereza n'okwebuuza ku bakugumbya enfuna nga tebannakola kusalo ku mateeka nga gano. Ne loans mu banks bazigaba mu ddoola. Kati omuntu bw'afuna loan mu ddoola ng'agenda kuzimba nnyumba kaakati era alina kuzzaayo ddoola. So n'ekyo tusaba bannaffe bano bammemba ba Paalamenti beyambiseeko ne ku bantu abakugu abasoma economics abamanyi ebyenfuna obulungi. Abamu ku basuubuzi twogeddeko n'abategeeza nti etteeka lino lyabwenkanya gye balisinga linasibwa mu nkola era batuyambye nnyo singa etteeka lye baagala okuyisa linaaba likoze. Kubanga tuyamba ng'abasuubuzi ne tutasasula mu ddoola ne tuba nga tetunyigirizibwa nnyo ng'abasuubuzi. Ba Land Lords abamu balina endagaano n'abapangisa twagala kumanya Paalamenti yayisizza etteeka endagaano ezo baazimenyeewo nga bakozesa eryo etteeka lye baayisizza oba endagaano weezi. Bo abalina amayumba g'abapangisa agasulwamu balaze okutya ku tteeka lino nti lyandibaviirako okufiirizibwa olw'enkyukakyuka ebyenfuna. Lyo ligenda kutunyigiriza ffe ababuyumba buno obutono obw'abapangisa buno obusulwamu muzigo gumu ebiri. Jukira ennyumba wazimba kufuna ssente naye ng'ogamba mpe omupangisa ennaku 9 bannange ziba nnyingi nnyo. Sharif Ssebunya ne Buyondo William bakusakidde eggulu eno Rawkede TV.